Christmas, Easter, zibera wo. Abantu. Baleme kunywa bunyi kulya buli. Kulambula ba mikwano na banganda. Ebe nabyo birungi. Na yomulamwa gwennyini. Guli nti. Tujye mulukukire Katonda. Christmas ze wakalya. Osobola okusalawo kweno n'okyusa. N'ogamba kanje mulukukire Katonda. Nwanenga ne Setani. Kati mu Christmas eno. Egenda okugwako. Nga bullying y'abawala banno. Ekujjisizaako virginity. Resist the devil that exists in human beings. Abagenda mu kyalo mwekuume. Temujye mulukukira bukingo. Mujye mulukukire Katonda. Eyo gye tutakulabira bw'oba tolokokerayo. Newe tukulabira toli mulokola olimba. Oliba akugamba nga nti akwana. Nakugirayo akaveera akabala gimanyi oli mufu. Waliwo aga nti baabi nkola. Si bwoli asobola okulagalavu y'akaveera k'enguuli. N'agamba kwata kano nange nkwata kano tulabasooka okumalamu. Kakati ye akake n'akubba amagezi kati ne bw'oba tuwandiikiriza kati wala gye yamuwa. Si gw'omuwa. Ky'ova olaba mu Ramadhan amabala nago gaba gakaaba. Nze sisuubira nti abasiraamu banywa omwenge naye ate bakwana abagunywa. N'alowoozaamu okumubonyaabonya ng'oli soba. N'akutwala ne mutuula n'afuna Fanta. Oba kooko. Yamutandikira awo n'okuba esooka. N'okuba ey'okubiri. Tandaba na kwogera kyayagala. N'okuba ey'okusatu. Ewaffe Masaka bagamba ng'onywa nkubejja. Kwata ekipa n'ogikutamira n'eggwaako n'egaliba ku ngeri. Kati ewasigadde si yakukwana. Gw'omugane otunula nga nkwana. Naganinze mpozi nga kale bw'oba okkiriza sina mutawaana. Budala nga yeetikka kintu kye. Ng'atwala Jennifer mu ttale oba w'ayagala. Abo. Kati abazibu b'okwana be baabwe bamasituula bahasifa bahalima baani naye bana abo sikulanga ngwa ku linnya lyo kati kyemanyi waye ndibayo ne Jennifer ng'ali mu kuyomba oba okitegere kyeŋŋamba omwenge gukujja mu mbeera